Yes, ku PROJOURN Media ate oluvannyuma olw'omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni okuvaayo mu lwatu ate n'akakasa eggwanga nti ye ensonga z'amagye takyazirimu omuli administration kw'otadde n'okulira command elements ez'enjawulo mu UPDF. Kino kyakubye wala mutabani we oluvannyuma ate olw'omukulu General Museveni okuvaayo amagye gonna na byonna ebyetoloolera ku magye okubanga yabikwasizza omukulu amanyiddwa nga General Wilson Mbasu Mbadi ng'essaawa zino yabadde Chief of Defence Forces oba muyite CDF mu ggwanga erya Uganda. Muhoozi yalaze obutali bumativu bwe ku nsonga eno ey'okulonda Mbadi ng'ate naye abadde ajeewulira nti akyayina embavu okubanga addizibwa amagye ye gayita agage. Muhoozi ono yavaayo n'agamba nti singa kisoboka abadde agala kitaawe amuddize amagye ge ye bw'atyo bwe yakiyitanga amagye ga UPDF nga gayita amagye ge. Naye kitaawe yakoze decision ye n'ayabulira ensonga z'amagye ate mwato n'aziteekamu omukulu Wilson Mbadi. Buli kimu ekyetoloolera ku magye kati kiri mu mikono gya Wilson Mbadi. Oda zonna ziva eri ewuwe. So ayina kati essaawa zino buli munnamagye buli ayambala uniform asubmitinga oba reportinga wansi w'oyo Wilson Mbadi. Buli omu oba Muhoozi oba ani, ebintu bino tebyasanyusizza Muhoozi era nga akyalaze obutali bumativu bwe kubanga naye amagye gano abadde ageetaagako kopi yadde akyalina amalala ga SFC naye abadde agala nga yatwala amagye gonna mu nsi eya Uganda. So byebyo naye nga ku PROJOURN Media likinga commentinga era osubscribinge ku mukutu.